Obubi tebujjawo bubi. Okibula ekigambo ekyo? Ndowooza wandikiwandiise okitimbeko ne mu kisenge kye, kiteeka emitwetwe awo, emitwetwe w'ekitanda kyo. Obubi tebujjawo bubi. Negativity cannot take away negativity. Obubi tebujjawo bubi, obulungi bwe bujjawo obubi. Yesu Kristo olwokubanga mulungi, yensonga lwaki asobola okugyawo ekibi. Singa yali mubi nga Sitaani, teyandisobodde kugyawo kibi. Amina. Nolwekyo bwobanga oyagala okuvaamu ekibi, okuvaamu endwadde, okuvaamu ebikutulugunya, yingiza omwoyo wa Mukama Katonda mu bulamu bwo. Aleluya. Omwoyo Omutukuvu yakola ki? Okubeera mu mwoyo gyemirembe, essanyu ku feesi, ng'olina emirembe mu mutima, ng'olina okwagala, tokyalina gw'okyawa yenna, nga buli muntu yenna omwagala, ng'ogasseeko ne mujjawo, ng'olina okugumiikiriza n'ogumiikiriza nga bali mu zonto n'ogumiikiriza. Abeera gwe wandiguze akadomola k'amafuta n'obookera mu nnyumba, sikulimba, gwe wandiguze akadomola k'amafuta n'obookya n'odduka. Haleluya. Naye gaayo ono yalina amaanyi n'awuliriza, wulirizanga biki? Kale n'oba n'obuwombeefu, n'oba n'ekisa n'okwegendereza. Kati oyo Omwoyo Omutukuvu oyo akufudde omwana wa Katonda. He has adapted you. Akwoze, bakayita okwola. Eh? Nga bwolaba omwana tabaddewo, omujja ku paaka, yali yalaluka dda, yenna alimu enjaga biki, n'omuleeta mu maka, omunaazaamu empisa ezo, n'omuggyamu engoye embi, n'omwambaza engoye ezijja mu kitiibwa kyo amuleese, n'omuteekamu empisa eyawaka awammwe. Amiina. N'afaanana abaana bo. Ogwo omulimu omutukuvu gwakola to adapt us, n'atufaananya eggulu. Aleluya. Naddala n'akufaananya omwana we Yesu.